wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tumutenda Allah nanyini matenda malungi oyo atuwadde obulamu paka ku ssaawa eno nga tuli balamu. Seruganda Allah bakuwanga obulamu mwebaze okolera ebyo byayagala okukolera mu bulamu bwakuwa kubanga atuwa bwa bwereere so nga singa bwali bwakutendalinga ne babutubuguza teri atali buguze. Sente nyingi buli muzi yali badde afulumya okufuna omukka gwassa ne Allah akuwa kwa bwereere kyayagala kubeera nga omusinza. Sabasooka okusasana emirembe ku Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Oyo nabbi waffe yatujjira n'eddiini y'Obusiraamu n'agitusomesa. Olwaleero ensonga y'obugumiikiriza yendeese okubeera nga nsharinga nammwe obategeeza nti ebintu bingi ebiganye lwakubanga tetulina bugumiikiriza. Okupapa kw'abanaadamu kutuleetedde obuzibu bungi nnyo. So nga ensonga y'obugumiikiriza nkulu nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala yajagala era n'agitulagira. Mu Qur'an yakalana obugumiikiriza ne swala. N'agamba Allah ow'ekitiibwa wasta'inu bisabri wassala. Mubeere nga mwekwata ku nsonga bbiri. Mubeere bagumiikiriza nnyo ate mwekwate ne ku swala. Bwe munaaba mubikoze ebyo ebibiri mugenda kuwangula ensi. Naye obugumiikiriza buganye. Era ensonga lwaki ebintu ebisinga biganye lwakubanga tetutadde mu bugumiikiriza. Omuntu ku ibada ziganye lw'abantu kubula bugumiikiriza. Kubanga obugumiikiriza bulabikira mu nsonga za mirundi ng'esatu. Asabru ala ibadatillah, tulina okubeera abagumiikiriza mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'obanga tolina bugumiikiriza tasobola kusinza Allah. Weetaaga okuzuuka ku makya saa 12 ogende osaale fajiri. Weetaaga okufuna wuzu emirundi 5 ng'ogenda okusala ku musigiti mu jamaa. Weetaaga okulimu enjala ng'osiiba. Weetaaga okukwata mu nsawo oweeyo ssente. Ebyo byonna byetaaga mwoyo ogulina obugumiikiriza. Weetaaga okusaba Allah subhanahu wa ta'ala otekemu obugumiikiriza okutuusa n'akutuusaako ekyo ky'oyagala. Naye bwe bugumiikiriza obusookerwako ddala as-sabr ala ibadatillah oba fi ta'atillah, okubeera abagumiikiriza mu ebyo Allah byayagala tubeere nga tumukolera. Teri ibada gy'ogenda kukola nga teyeetaaga bugumiikiriza, eyo teriyo. Wabula buli kimu kyetaagamu obugumiikiriza. Olaba esswala ezo tusala emirundi 5 gyokka nga Allah yatugamba nti gye gyokka essaawa 24 ze yakuwa, ayagala omuweeko essaawa nga kale 5 obeerenga mu ssaawa ezo omusinza. Obanga buli swala ng'ogiwadde eddakiika 10 ze dakiika 50, dakiika 50 zakwagalako n'essaawa teweze. Kale tugambe nti essaawa emu yokka gyakwagalako min 24 saa mu ssaawa 24. Naye olaba ng'omuntu alemereddwa okukola obugumiikiriza olw'ensonga eyo. Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba nti omuntu anaabeera omugumiikiriza Allah agenda kumusasula empeera nnene nnyo. Mu ssuula emu ku ssuula ezisinga okubeereza amakulu ng'ate nnyimpi nnyo buli omu agimanyi, suratul asr. Allah agamba ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr. Allah alayira omulembe. Allah waddembe okulayira kyonna kyayagala, fe yatulagira kulayira ye yekka. Naye alayira omulembe n'agamba nti innal insana lafi khusr. Omulembe Allah gwalayira abaguwangaaliramu bagenda kubeera mu mbeera ya kufaafaaganirwa. Kufaafaaganirwa nga buli omu alaba omusuubuzi ali mu kufaafaaganirwa, omuzadde ali mu kufaafaaganirwa, ne ge baazaala omwana ali mu kufaafaaganirwa, abasomesa bali mu kufaafaaganirwa, ne be basomesa bali mu kufaafaaganirwa. Buli omu omusuubuzi buli omu alaba nga ali mu kufaafaaganirwa illa alladhina amanu. Allah najjamu abakkiriza bokka. Abanaabeera abakkiriza mu ebyo ne betwogeddeko n'ebitogeddwako be bagenda okubeera nga bafuna obwangu. Wa amilu swalihaati, mu mirimu gyabwe gye bakola nga balondamu emirungi gye bakola. Watawaasaw bilhaqqi, ne balaamaganira okubeera nga beekwata ku mazima. Watawaasaw bisabr, era ne balaamaganira okubeera nga babeera abagumiikiriza. So ensonga y'obugumiikiriza nsonga nkulu nnyo mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, era tulina okubeera abagumiikiriza fi ibadatillah. Obugumiikiriza obulala bwe tulina okukola asaburu fi maasiyatillah, asaburu ala maasiyatillah, okubeera abagumiikiriza nga tetugwa mu bizibu ebyo Allah bye yaziyiza okubeera nga tukola ng'Abasiraamu.
awo nawe weetaaga obugumikiriza obw'enjawulo. Omuntu obeera mugumikiriza kusinza Allah, abantu boogerwako ebigambo, abantu tebaagala abantu beekwata ku sunna, bw'okwata sunna z'omubaka wali abakujerega, yeetaagamu obugumikiriza. Kati waliwo obugumikiriza nga tugumikiriza ku ebyo Allah byatuziyiza okubeera nga tukola. Okuleka omwenge kwetaaga bugumikiriza, okuleka obwenzi kwetaaga bugumikiriza. Mu mbeera ze tulimu ng'ebikemo bingi n'abatukunamira bangi, naye n'obeera mugumikiriza ng'omanye nti kino Allah yakiziyiza n'ogamba nti kankireke lillahi subhanahu wa ta'ala. Okuva ku haramu, kubanga shaitani yo yagenda neewundira abantu ebintu bya haramu ng'emitima gyaffe gisinga okwagala, naye okubeera nga haramu omwejjako n'ogamba nti lillah kulwa Allah kino kankireke kyetaagamu obugumikiriza, kubanga era nakyo kibeeramu okujeregebwa. Bw'obanga toli mwenzi bakubuuza gwe obulamu obubu oli bunyumyako ki, kaseera k'obuvubuka biki by'onoonyumya. Abali mu masanyu ag'enjawulo bali eyo beeyagala, balaba atalina ssanyu atagenze mu masanyu gaabwe, balabanga obulamu talina kyafunyemu. Naye nobeera mugumikiriza wamu n'ebigambo ebikwogerwako, n'okulumba okukulumbibwa, n'okwefiiriza ebingi Allah bye yaziyiza, nobeera nga bivaako lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Obwo bugumikiriza obw'omuteeko ogwokubiri. Bene obugumikiriza obulala obwokusatu, asabru ala akdarillah, kwe kubeera abagumikiriza ku bigezo n'ebintu Allah byajja atugerera. Allah ayinza okugerera obwavu n'obeera mu bantu nga baavu. Weetaaga bugumikiriza okubeera ng'ova mu mbeera gy'olimu okudda mu ndala ennungi. Nga bw'olaba nti emiti gituwa ebibala, naye tegusobola kukuwa bibala mu lunaku lumu oba mu wiiki emu. Osimba omuyembe, n'osimba omucungwa, n'osimba omufene, tusimba emiti mingi. Naye ate weetaagamu obugumikiriza okubanga olaba ku bibala ebyo eby'omuti ogwo. So na wano weetaaga obugumikiriza okulaba ng'olaba ku bibala by'obulamu bwo. Allah subhanahu wa ta'ala asobola okugezesa n'obwavu nga weetaaga okumalamu emyaka ng'omusaba nga bw'okola okubeera ng'otuuka ku byengera by'oyagala. Oyagala mmotoka bangi abazivuga, oyagala ennyumba tonazimba, oyagala amataka obeere nago, naye alistijal buli lw'onookola obwangu okuba ng'obifuna bugenda kusuula ate mu haramu. Kwe kubeera omugumikiriza nti ebibala ebyo kutuukako, sooka ogumikirize, saba Allah subhanahu wa ta'ala, teekamu obugumikiriza bijja kutuukako. Waliwo Allah okugerera abantu b'okufa, Allah okugerera endwadde, ebyo byonna abaasookawo baabituukamu. Allah kyava agamba nti wabashiri swabirin, sanyusa abakkiriza abagumikiriza, alladhina iza asabatuhum musiba, abo singa baba bafunye omusiba gwonna, oba gwa bwavu, oba gwa kufiirwa, oba gwa kulwala, qaalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bakkiriza nti be balina bo bennyini bantu ba Allah era baba wa Allah, era ewa Allah gye balina okudda okubeera nga balina kye baagala okufuna. So obugumikiriza baseruganda kisonga nkulu nnyo gye tulina okwekwatako. Mbeebaziza okumpuliriza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.